tukwaniriza nnyo ku kizuma TV. Mwebale kutugoberera, mwebale kutulaba, mwebale kutuagala nnyo. Tusiima nnyo na kakano tuzze eno ekizuma TV akawungeezi nga bwe twabasuubiza okujjanga n'obunyomero obw'enjawulo. Na kakano tuzze n'akanyomero akalala ak'ebbeeyi ya muwogo nga bweyimiridde mu masekati ga Kampala kosa n'ebitundu ebiriraanyeewo oluvannyuma lwa pulezidenti okukinogaanya n'okukkaatirizaayo ensonga eno nti omuntu atasobola kugula mugaati mweyune muwogo gyali mu bungi. Kaakano tutunuulidde ebbeeyi ya muwogo mu bitundu ebyenjawulo tulabe bweyimiridde muwogo omubisi omunwe kwossa muwogo omwokye ekitundu omusiike buslice oba ku pieces nga busatu kwossa ne muwogo omuwuta katulabe ebbeeyi nga bweyimiridde mu butale obw'enjawulo mu masekati ga Kampala kwossa nemiriraano. Tutandise n'akabuga k'eggayaza mu katale muwogo omubisi omunwe gumu bwe guti gwa nusu kakaaga omwokye ekitundu ababa mutemyemu ebitundu omwokye kanana omusiike busilayisez obwo busatu lukumi kosa omuwuta gwa nkumi nnya. Tuzze mu katale k'ekasangati okumpi ekasangati ku mputa omuwogo omunwe gwa kasanvu omwokye gwa kenda omusiike bupieces busatu butuuse mu nkumi bbiri kosa omuwuta gwa nkumi ttaano. Tuzze tweyongeddeyo katale k'oku musanvu awo ku mbuzi bwe basiika embuzi mmanyiwe bulungi nnyo omuwogo ogumu bwe guti omunwe gwa musingisa omutwalo gumu bano balinnye ebbeeyi. Omwokye gwa mutwalo gumu mu bitaano omusiike busilayisezi busatu bupiisezi obusatu bugenze ku nkumi nnya so nga n'omuwuta tebamutaliza agenze ku nnusu kenda. Tuzze katale ak'empereerwe mpereerwe omunwe gwa muwogo ogumu bwe guti gwa mutwalo muwogo omwokyeko piisa eyo egenze mutwalo gumu mu bitaano omusiike busilayisezi nga busatu buzze mu nkumi nnya so nga n'omuwuta abantu b'empereerwe bamwettanira nnyo era alinnye ebbeeyi atuuse mu kanaana. Tugenze kataleko kaleerwe bano nno basazeesazeekoko ku bbeeyi olw'okugondezaamu ku bantu baabwe ab'ebibuya olwo naddala ab'omukyebando mumanyi embeera eyo. Kaleerwe omunwe gwa nnusu kenda mu bitaano omubisi omwokye ekitundutundu kizze mu mutwalo gumu mu kikumi omusiike omusiike nkumi ttaano ne tweyongerayo n'omuta azze mu kasanvu mu lwenda tweyongeddeyo ewandegeya wandegeya ze ku mitwalo ebiri omubisi omwokye gumu kitundu omusiike omusiike slices ssatu ezo zigenze mu nnusu kanaana omuta ze mu mutwalo gumu mu nkumi nnya mu lwenda. Tuzze mu kanda kasero ako ke kabakabejja oba abaloodi ba kuno ogumu bwe guti guzze ku nnusu emitwalo esatu n'ekitundu omwokye azze ku mitwalo ebiri mu kenda mu lwenda tweyongeddeyo omusiike omusiike azze mu mitwalo ebiri mu lukumi mu kikumi omuwuta tebamwetaaga okuggyako munaamala kinoganya nti azibukula emisuwa bajja kumwetaaga naye mu mbeera eno balaka nga bamugobye. Tweyongeddeyo nakawa bo bajjeeko nnusu emu bweti nnusu emu bweti mitwalo ebiri mu kenda mu lwenda mu kyenda mu mwenda bbeeyi ya promotion
ogwo gwe mubisi omwokye gumu kenda mu lwenda mu kyenda mu mwenda obusiike gumu kanaana mu lwenda mu kyenda mu mwenda kosa omuwuta bamwettanira nnyo mu kitundu kino azze ku 15 kigambibwa nti aba mubs be basinga okumwettanira oluyi olwo busega busega tebasedde nnyo 15 kasanvu 3 kosa n'ebbiri kyekimu bbeeyi emu ne natete tebasedde nnyo natete 15 kakaaga 10 slices kosa oli omuwuta gumu kanaana temuvaawo mweyongere okutugoberera mpozi twongere okukiroganya ttiimu yaffe nga bwe mumanyi mu nsi itaano za premier ttiimu aseno tuli ku kaweefube wagenda bulaaya nga bwe mulaba mabega awo tugenda bulaaya.